Twasokera Dubai, twalinnya Fly Dubai. Fly Dubai bagitegeera. Nasooka tuteeka e Dubai, ntuuma naye Dubai eyokya. Tuva ntugenda, tulina ensi gye twagenda ne bakyali bange. Natuuka nga manyi ebyokulya byabwere, nga mpwera akawoowo. Si nga manyi tenda sula bulamu bwa ddeeka, aa, nga sibusuula manyi nasula biri kiri kiri kigaggadde. Natuuka nga bansimba ddeeka awo nenfa. Etegeeza eri ddeeka ze zisinga okola nga tobeera mu second. Ddeeka kyuba abasinga bazipangisa bed space, abamu baba bafumbo, naye nga kampani yaffe. Kitegeeza naye abantu basobola okwefumbira. Bafumba abaana bwe gye bali abasinga, ndowooza abamu ba mu Dubai balina bed spaces n'abamu mu country ezimu. Kati bwe batuuka okwekwasaganya, abamu mufuluma, abamu mwekwasaganyiza? Tewali kyali wange success bivuga yakinyumya lwatu. Bed space era taba mu accommodation. Bed space oba wano ali wali ono akola bintu bye, ono yawulira anti basula gwe omu asula wansi, asula nakewansi kisinga okubaako ebbeeyi. Ako wansi? Yes, abaopangisa anti wasooka. Kale akasembayo waggulu kekaba akalayisirayisi. Kati owe wagula waggulu aba mufumbo akuyisa kuwa nemmaali bulungi, wetegereza ebigundi jasi oyinza kawawo kasu bokuyira supu yeka gwoba owulira, naye nga obulamu butambula. Kati omanya kyoba oyagala butambula bulungi. Kuba kati nkubamu akafaananyi, omulasita atwalaganya gwe noto tubuze olinamu bu stress bo. Ofuluma bufulumi. Kitegeeza wafuluma? Yes, naye sipangisa bed space nange memboze nti okulaba bed space ono aba atwala ng'ono ali ku ssimu. Ekyesi kyolina kukola kumanya kikututte nga n'abafumbo gye bali. Kale oli takwatibwamu enswalwa nabba owa munne? Ate enswala ziba zitya? Naawe oba olina kunoonya kuyiga. Oba olina kunoonya kunoonya kyogenda kubeera tukyobeezaawo. Nze sinoonya, wali abanoonya munnange, naye nga abaana kale obulamu buvaawo. Kati naddala abasinga abamu nga emirimu gibuze, talina visa, ate nga walawo alina gwalimuga ku bintu by'obufumbo, agawe kansooke embeera enono nga n'omulimu gutandika kwesa. Ebisinga bala batudisappointinga nnyo, nomala omukwatako kasasitukamukko nafuna omulala natandika kukulaba nagamba gwe njagala ali busy nnyo, tomuleetako kamanyiiro, ebyange naye sodi ki byaggwawo. Kakitegeeza bukiisa agenda ebweru kyandibadde better nalekayokko ku mwana nalyoka n'agenda. Ekyandibadde kirungi omuntu yenna akuleka family Uganda, olina gw'okolerera ya lwakuba nti ebiseera ebisinga abo n'abantu bwe balekera abantu e Uganda babasaba nnyo ssente. Bambi bakazi bano, basista baffe bakadaama abo babasaba nnyo ssente. Naga omwana mulwadde ng'omwana mulamu, ayinza tukanakawo nekanwa ku mukono aga nti omwana namutewa Dr. Jas, naye ng'omwana mujasaga sente 10. Segeera pozi nga alina omuntu gwesigoza endala nnyo bamaama baffe ako tefasinga tutoka bamaama baffe. Wamma kituufu n'eyo abazannyi ogw'ensimbi babaayo? Bayitiriba iya abo bagala babafuna. Buli kimu ekyoyagala okifuna kasotegera kimu kyoko ekikututte, naye baba beesi wano abafitefite aba wano enansana. 13. 13. Olwo nga bannayuganda nabo mwe bali oba bo tebabaamu? Bonna gye bali, buli kika, Abafilipino, Babangladeshi, bonna babeerayo. Kubona aliwo asinga okuba ow'ettabu? Ate nze mumanyi. Aboowulira ebibuuzi nga banyumya. Wali abamu tebafa ku baddugavu banne, baganze enfiira ku muddugavu kuba naaba siinaamu ajja kukola ki oli abeewola. Neeri okuwola ebbanja gyekuli. Sokuba nga ng'owulira kiribuiro gakangende bampole. Kati olwakusangawa okubanja? Ate oba kasu kalunguza emirundi 10 sigira oba muba mufuuka leero siina mune jangu ontaasi. Kati olwo omulyazi amanya aloopawa? Kati okuloopa. Agumirayo. Eri ate eri tekikirizibwa okuba nga tekimutambula babiri, bayinza babuuza marriage certificate mugiina aba temugiina, muyinza ofundikira baba bakutte. Kale abatalina mpapula bo bakola batya eyo? Mpapula zitya ng'egeza ng'ezaki? Kati gangeze nti gundi kwe yagendera okukuba ekyeyo empapula zaggwako, kuba towulira nti babakwata ne baba Yes, era era oba tolina ID mu nsi ezimu, polisi kasekwata bweti deportation ebakuteeka. Aye noba olina akasente ko nga kawera, tokagyeyo mu banka, ziba zifiiriddeyo. Era alina kyali wange, alina muganda we n'ava mu kampani n'agenda mu kampani endala, n'ava mu kampani n'agasawo yeekozese, ne bamudeportinga. Era kale ebintu yabireka eri, alina n'emmotoka ng'aguze akamotoka ne bakamulesa bambi. Allah ajja mmuwa akalala. Obulamu bwali tandise okutambula kuba kampuni bali mu sente etono, ate nga yayeza emmotoka ye bulungi, nasobola atandike okubyanza takisi. Yeah. Gesigikasoma kyoyagala kyokka, obulamu butambula. Nze kyeŋŋamba ku Munnayuganda wano, wekkiririzeemu, osobola. Ffenna tusobola, nga Simon Ssenkaayi, ffenna tusobola. Togamba ate oyo nga emyaka mingi ayiseewo, ate gwemubuuzeeko, gambe ne kyali wange, wakola otya okutuuka ne bwoti? Ajja kuwa ku magezi. Wanaaba nga kyaliibo omanyi sensinga bana bagagampa ssebo, agala yasooka kutunda kabalagala. Bayaaye nnyo. Simanya oyo yatugamba ye yasooka suubula nnyaanya, bwe nnyaanya zaali 5 ng'ate nnya nvundu, ennamu erimu emu, n'avaawo n'agaggawala. So bannange, eyo omukulu gwe nnyina olunaku olwaleero, olina akatale ke katumalirize nga weetaaga okukagamba abantu. Kiŋŋamba abantu, tunoonye ssente. Obwavu buluma. Obwavu buluma kuba omuntu omwavu, mister, bakujja mu katebe ku mukolo ne bagamba, "Ssebo, kano akatebe katuwe, tutuzeewo oli omugagga." Era kyeŋŋamba omuntu yenna, tukole ssente, kuba omuntu omwavu n'okuwunyaawunya nowamu n'akasente, obulamu buba bujja tambula bulungi. Kuba owasima tajja ku mukolo n'agamba, "Mister, tuwe katebe ako, chairman atuuse," naye nga si chairman, nga tosijjako amagabo, genda eri emabega eri, sinakidde eri okubira abantu Baza tugamba nti togenda eri emabega, tebagamba gwe wekka, embeera ekugoba. Okimanyi nti embeera esobola okujja ewantu newejjawo wekka, kate nomwagga nti genda. Nga kiŋŋamba abantu, tukole ssente, obwavu buluma. Okimanyi kasoba oli mwavu ne maama wo musimu, obaana abalowoozaako ng'oliyo atakulowoozaako nga mulwadde. Omukozesa gamba, "Omwana wange, ogamba otya?" "Maama, gyendi ndi bulungi." N'akomaawo noddamu okusa, nagamba, "Maama," ate nga toyaddamu kunkubirako. Nagamba, "Ah, nali mulwadde lwadde, nalina mbi pressure pressure n'ebinsumbu, alinamu n'omusujja." Nomugamba, "Maama, notankubira esimu?" Ayinza okugamba ate bokusa mulina kwe bafiira. Akama kaita samulina kali awe, bw'okagoya ate kalina kabanga ka muwogo, kaba kaba kabagendera. Nakyalwa nga ali e Dubai, ye ye yagulanga samulina we kilo ze nga 10 n'ebijanjalo byawo, nga balamu ayinza okukozesa nga emitwalo nga 20. Yalaba nga afa n'agamba, "Owaaye, sina gwe nkolerera nyo." Nemugaa, "Teweerumya, bwano ofa era ddamu kuba zobadde okolera bafamily bazigabana." Omanyi naye babigabana tunaziike abaana bali mukola ki? Kakafeero bwe yagamba, abaana baba bali mu biralo goba nte. Kakati nammwe mulina abo abafumbira oba mwefumbira? Abamu babafumbira, naye kati ffe twefumbira muno. Fumba kyoyagala, nofumba kamonde, nosika ku capati ng'ezo. Ya nyina kyali wange ye omanyi omuceere gutuuka ne gutama, nasawo ye yafumba akatogo k'omuceere, kijanjalo mu muceere. Wali okyeriddeko? Kya tabbo nno, kya tabbo nnyo. Embeera eri kale appetite wojja ogamba, "Era okandye ku kino," akyogula. Yes, naye nga gyebiri amakoloni gabeerayo, muceere bibeerayo, naye amatooke ga bbeeyi, tosobola gerijja era omunaku tosobola kwerijja mu ttooke lya kyeyo. Mpozi n'ennyama Africa beef eba ya bbeeyi. Olwo nyama kika ki? Mbuzi? Sirabanga ya Uganda. Simanyi lwaki Uganda twala nnyo bintu. Mpozi kano nga bana nga e Dubai, waliwo omusajja bamuyita Pombo Restaurant, oyo aba alina emmere ya Uganda. Oba omumanyi Pombo Restaurant? Muwulira. Yes. Aba batya bayinza otwalirayo enva ziri magezigezi abo Bannayuganda batetenkanya nnyo. Batetenkanya nnyo okubeerawo n'obulamu bwonna. Kasomanya kyoyagala, toyeraga nti oba nsuze nti oba ntya, kasoola receivinga salary kyekyokka. Kasomanya dream yo kyekyokka kyekikututte, ninda kukola kino, Mukama akublessinga n'ojja nga nga kiri taratibu. Olina akatalekeka? Sina akatalekeka nnyo. Just wa abantu kitiibwa abakusingako, bulamu butambule. Gw'olina mukwate bulungi, oba olina omuntu eyakoze ebibi, ng'osuubira ebirungi byali akozeeko, kwata ebirungi bigatte ku kino ekibi, bulamu butambule. Togamba ate oba yankoze kino ekibi, ebirungi byankola seetaaga kumanya. Kwata biri ebirungi ogatte ku kibi, obulamu butambule. Akuba nti abamu abantu batudisappointinga, naye kati olina baleka. Nange nina abalumya, naye nabakwasa Katonda, omanyi yagera buli kimu. Neŋŋamba eyampa Era ajja okunyongera. Yes. Okay, bannaye, oyo gwe mbadde naye omukulu Junior atunyumiza embeera y'okukyeyo. Olwo ova wano, ennyonyi mwagirinnya ssaawa mmeka? Ah, ennyonyi twagirinnya zaali ssaawa zaali oba mula ne bakyali bange gye bali eyo babiri. Twagirinnya zaali ssaawa nga ayinza okugamba ate kubira essimu okolewo ki, naye nakubira seki nakola ki, nantwala mu ddwaliro. Noba mune sente maama ku bantu baloosa okulowoozaako, asooka lowooza ku ggwe. Ekyeŋŋamba abantu bonna, tukole sente. Nze obwavu mbutya. Obwavu buzibu. Obwavu mbutya, omuntu omwavu n'okuwonyawonya. Era tukole nnyo, tugule ku mmotoka. Bulamu bw'ebigere buyinza obutasoboka, naye Mukama kasa akugula ekkubo. Gwekera ku makya omusaba, omugambe, "Katonda wange, ontegeera bye seetegeera, omanyi gyonzija, emanyiyo, ntere kuba tali kkubo." Gwalaba nga tayinza okupanga, atadde wali, atadde wali, atadde wali. Kasoba ng'okkiriza mu Katonda wo yona yona mu ddiini, ffenna tugamba kimu, amiina, si bwe kiri? Amiina. Yes. So bannange, eyo omugenyi gwenyina olunaku olwaleero ajja kuba tumweyongeza nga tubulira ebintu bingi nnyo. Ababa baagala okugenda okukuba ekyeyo, biki by'olina okukola? Kati ndowooza olina bambi ky'oyizeemu. Saagala obeere eyo bakubbe oze ki ki ki. Weesiga ekampuni entuufu ezirina okukutwala, ate buli kimu beera nakyo ogende okuba ekyo. Bannaye, abalya ssente z'abankuba kyeyo, weeyisa bubi. Mukama akulaba emisana n'ekiro, naawe omwana wo kirimutuukako. So bannange, byebyo, sina nnyo bingi byakubagamba. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Totumidde ku bantu bo? Tumira nnyo bamikwano gyange, bakyali bange babeera eyo side z'ekata, Mr Semwanga Ashirafu, Mr Dagala Setuba, mbaga nnyo bataano banjiddewo mubiri mwana Kuseini Semanda Akilamu, mbaga nnyo Bafaruuku, banjiddewo nnyo mubiri. Bambi Mukama abawe kyebasinga okaka baaloni eyo ba Edwin. Just Mukama wa blessing. Tugenda kukola, tulina okulaba nga tulina ssente. Kitegeera naawe okuba kyembaga bamujja mukuŋŋanye tuba Kampala ayokya. Era. Kampala buli kimu kya bbeeyi. Ekimuganda omanyi kiyunga emuganda ekya rahisi ndokiyinza okando yakwegatta tekula expensive nnyo. Kole sente, birooto byaffe bingi tulina mu maaso. Bakyali bange muudu kimu, just tukobe kiki? Kirooto. Tukobe ebirooto, tujja kuwangula, tujja kwevuga n'abaziina abo betula abazimba myala basooka kuba nga ffe, si bwe kiri? Era. Yeah. Okay, bannange, tetugenda sukkawo wano. Mubeere bulungi, mweraba. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Bye bye.